ebatata babana baffe ono atuminamu babiri otuminamu omwana omu katubawa omukisa nabwogereko kulwa mukwano gwabwe Grace tazen aji soka okusaba mukama katonda angumye kuba byonna ebiriwo yaleeta era yaddewo nze ndi mwana wa Grace taata w'abaana ebogerwako mu kaseera kano kitalo nnyo ebigambo sira kuyana bingi naye yajja bubi nga mubimanyi sijja genda nga ntuma olw'obudde nja kwebaza bwebaza mikwano gyaffe naddala omukyala fiina owookubiri eyaliwo ennyo mu kaseera nga Grace yakugwa ku buzibu omuyimbi gwe bayita Hassan Ndoga baakola omulimu munene mu kulwanirira obulamu obwa Grace webali eddala omulimu gwe bakola wadde wankubadde mukama yagaana nagamba kiseera bannange bwe tuzaala abaana bano musaba ekintu kimu tubeere bumu tubeererewo abaana baffe wankubadde munaffe avuddewo nkakasa tebajja kujula kuba weetuli ate n'emikwano gya Grace weemuli n'olwekyo bannaayo ekiseera kino kiba kizibu ebyokwogera sijja kuba na bingi kyose kwebaza mpozi n'okusabira kyala wange Grace gyagenda simanyiyo naye nsaba omukama Katonda amusonyiwe ebyamusobako amuwe ekitangaala mu ntaana gy'alaga olw'obudde bannange ne bannaffe mwenna abavudde gye muvudde abavudde bugiri abavudde mu saidi ne mu saidi okujja okuwerekera Grace omulimu gwe mukoze nze sobola gusasulira wabula omukama Katonda abasasulemu kye musinga okwagala era abawanirire mutambule bufudde nga tuvudde wano tuwe nemunafuula nayogereko kulwekyo esole amanya gaffe amanya esawo tebagategedde amanyago amanya gange Dokita Bakari Mwasa mpozi nyongerako nti abaana bano amazima gali tebajja kujula nga bwe mbagambye bampulidde nti bajja kujula naye tebajja kujula bannaffe obuyambi tweyanza era tugwagala naye tujja kuyimirirawo nga bataata abaana ekyokweralikira nti bajja kujula tekisoboka wetuli era bajja kubabuliriza era bakati akungukazi bannaffe mwenna abazze wano ab'ekyalo kino kyampisi abazze okutuzingirako mukwano gwaffe ate mukyala waffe mwebale nyo mwebalire eddala nze amannya gange nze kirumira Alex
sadi. Kuganyo. Ndi mo chakisi. Owe bidongo. Asani. Na ye. Buri muntu yenna ina chiyakoze kuwa Grace. Nsaba mukama Katonda amusasule. Hassan Mbuga nkwebaza nnyo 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 nakusanze Morago ngawonesaati njiru naye ngejjudde osasaali tewalekedde banno omukama akusasule byosinga okwagala abayimbi mwebale nnyo nnyo okuweesa Grace ekitiibwa Grace agenda genda bulungi era agenda kuwummula mirembe bakadde bange bamaama balamu bange nkakasa maama sisobola kukulekerera nga wembaddewo kulwa Grace n'omwana wange era sigala nga njibiriddewo